nnyo program bagamba ki kunjen fanga bulijjo wendi era ntuuse tuli ku mbeera y'akatale ke Wandege efuuse ensonga ekigambo baba kijjawo ekya Wandege tugenda kubuuza Misajja Mukulu atubulire kyavaawa kiwawaala Wandege wokimalirayo akamwa kateka okubanga kayasama emirundi egisukkamu ebiri kitegeeza yensonga olwosongoba ke Wandege tukyali ku katale ke Wandege akakyali mu buzibu kujukiza mukwano gwange nti obulwadde bwa korona gyebuli ate butta bw'otasiiga nze ojja kusiiga omulala kitegeeza ki tambula ne masikio tambula ne sanitizer bwalayisi obw'olukumi obw'ebbiri gyebuli tusobole okubeera nga ate tulwanyisa ekirwadde nawuliddeko nti okusoma kugenda kuddamu sewo kankutegeka oli otya munnange maama ndi bulungi ddala omuli mutyeyo kalayisi mukwano gwange ali eyo mukwano otambula nako akantu ko ng'osobola okubeera bano maze obbakebera balamu era nja kubasaba buli omu ajjeko masiki ekitugisaako masiki tuba tuwaddewo eddakiika za distance yaffe ya 2 meters ze batulagira ate n'okubeera nga tutambula nga njagala omuntu ebigambo byayogera obirabire ddala nga bibye tebabimuwanze mu kamwa wabula ng'obiwulira Queen Jennifer mbeerawo nnyo essaawa zibeera essaawa 4 mpaka essaawa 5 buli lwakuna program bagamba ki tukusanga gy'okolera n'otubuulira mbeera ki ebintu g'obiraba otya bwe tugenda okutandikirawo olunaku lwaleero mbajjukiza nti akatale ke Wandege akazi kabeeramu baba ziyita migozoobano I think I'm right emigozoobano kale galimu ebizibuzibu bingi naye twagala tubisogole tuke ku ansa ani ateekwa okuba omunene w'akatale sente ezivaamu zo ziragawa tukasuubiramu kikatwala sente zaffe nnyingi nnyo eza gavumenti kyokka temulimu bantu n'abalimu babeeramu nga beebasetula oba tukamenye awo bwetiro olunaku lwaleero munnange oli otya maama ndi bulungi oli bulungi kulaba weeyagala seeyagala ebya sente wafuna ezikumala obedda oli mubeera ndala yo nga tebannazimba akatale ako nali bulungi nnyo ngada bunyirira naye bwe bazimba akatale emyaka ng'ebiri esatu ate abo embeera n'ekyuka amanya gusa nze Kalema Joseph Kalema mu bitabo byange mwoli nnyo nja kweyongera okumanya ate gwe maama Namayanja Jane Namayanja Jane omufaanana wabaawo nava mu Wandege weddira ki neddira Mamba eyakakoboza omubala gwe Mamba ntakubuuza naye kansoke nguyite ku munnange gwoli otya Gyendi Mamba ng'oli muwombeefu ensi ogisobola ngisobola nnyo ngisobola amaanyi g'olujegere gwenvulwalo amannya go Nabakiibi Susan atandike ne Susan wanjinya wajja ddi mu katale ke Wandege najjamu nga maama wange mwakolera mu katale akakadde nenzija kukolera ne maama wange omwaka wali kibebi nali muto kakati Susan akatale ke Wandege okalinamu ngani okalimu like abanki kikole nkyogere ntya akatale ke Wandege kalimu abantu ab'ebika eby'enjawulo ate Wandege bamwawulamu emirundi ena gye yalimu nga tanaba kufuuka yenna mulamba gw'oli mukaliwa nze nali mu katale akafumba emmere ke baali bayita Market B ennyama yefe ababiri be baalonda nze ne Kamya Richard be baalonda okuzimba akatale akakalimu ani abalonda abasuubuzi bennyini be batunda abasuubuzi abali mu Wandege abafumba emmere okulonda basinziranga ku ki tebalina nnyo kye basinziirako obusobozi kuganda bagamba Susan ojja kusobola kati ate kyekyalondesa Kamya ekyalondesa Kamya era busobozi namagezi atanyiga mmere yali mugezi era yalimu mu katale nga kyeyamaanyi kugamba abantu kasaba bakulabangamu nga obusobozi bwakuwa akatale kano aka market B sibugambye market B ngerageranyiza kati nva mu town market B yali eyisizaawa market B yali eri ku saidi ya Sebanchayi ola hoteli ya Sebanchayi awo mu maaso gaayo awo yali bonga abanonye emmere y'okulya eyidde bagisanga awo mu katale Wandege ebya Susan mbiwulite tuli naye ajja kutunyonyola sinaba kumuta njagadde nnyo tubeere nga buli omu ate tumukyusa tulabe nga tula Susan atubulidde Sebanchayi batamanyi Sebanchayi naye erinnya nalyo liruddewo
teko kubanga buli muntu amumanyi munnange akatale bwe kazimbibwa ate n'oba bubi lwaki akatale bwe kazimbibwa nemba bubi nti obukulembeze nga tumaze nga mukulembeze mutotula akatale akakapya emirembe gyaliwo era obukulembeze gigwawo gitya gigwawo ng'obukulembeze ligimu eyo eya mwami Gita Jonathan ng'emaze okuvaawo order from above yajjanga yabutale bwonna nti abakulembeze naye ssebo gomanyi ebigambo ebyogerwa ku Gita nga Gita bwali mubi nga Gita bwatasoboka bimenyewo basiima ogenze teyakuwadde ssente ebigambo si byange ebigambo by'Abannayuganda ssebo Gita bwe yabeera mu njawulo kyeyaliwo Gita bwe yabeera abasuubuzi balina ebyabwe tebalina abamu tebalina abalala balina namayanja ebyo byebituufu ono byagambye mwalina ebyammwe nga mubijjawa sente ebikalu twalina buli omu ng'alina omudaala gwe nga guli mu mannya ge nga guli manyako ku mulembe gwa Gita before nga tebannaba kazimba nga maama wo bw'abeera n'omudaala nga guli mu mannya ge kati nga naawe bw'ova ku ssomero abasomanga mudde nga gyewa maama we ku mudaala gwe ng'omanya nti guno omudaala gwa nnyabo gwa maama wange ugamba Wandege yalimu ebyensikira n'obuvudde mu myaka gya Gita bwa bufuzi ng'omanya nti emmere gye tufumba wano oba ekigere kyenfumba wano kya maama wange mwe muva school fees maama wo bwe yalwalanga n'asigala eka gwe kubanga bano bonna babadde bakulaba nga bakumanyi nga gwojja ng'otaking over era bagenda okutuwandiika okuzimba akatale nga bagamba ani nannyini mudaala oba mama we yagenda ddango wa Suzani sigambye mama gyali oba yagenda Katonda yamuyita negolede wali omaze okuyingira system tugende maaso nga bawandiika Mariam Nampeera Semakula yaliwa mu Bamuda namba 27 block-up 27 ani akapangisa Namayanja Jeni yakapangisa yamuddako bawandiikanga abantu omu oba babiri gwe twandise next of kin nga gwolina okutetenkanyayo okubizaayo era ne batusuubiza bakuwadde kano era omudaala ogwo ogenda okufuna next of kin nga bamuwaayo naye omulala kati gwe Mariam Nampeera Semakula n'osigala wano Namayanja Jeni nadda wano awalala olwo abalala batalina babakwatako wamanga bo bakola batamti ogamba ebyali biti kati nze nvudde yiri waffe Masaka nzija ngamba bangambe Wandege yanungi Wandege akasoleeta entulo oba obutungulu bitambulirawo kyokka naye akatale kalimu maama taata kojja baaba kati nze avudde atalina ngamba nfunawa mpozi nsaba maama nkujjukizeemu oba ntangaazemu abataaliwo ku mulembe nze kanjogerere Bamuda kuba nsinga otegeera Bamuda tulaya nga mu myaka gy'ekinaana Bamuda tulaya ng'eyo baali bayiwawo kasasiro obutereevu kaakati omwami gwe bayitanga Ronald Lubowa ye yalinga ku division wali ekawempe Ronald Lubowa oyo tugende maaso najja ewandegeya era yali mutuuze w'ewandegeya ddala ng'ekifo ekyo tekimuwesa bubonero ng'akulira division eyo n'ayiya n'abatuuze abaalimu mu kaseera ako n'akwata Medi Mulaguusi era ne bakola contracts zaabwe ne KCCA nti awantu wano ku developingewo KCCA neewa abatuuze b'ewandegeya obuyinza oba okudevelopinga awantu awo Bamuda twayangu yazimbibwa abantu so si KCCA era batasola nti Bamuda twayangu yazimbibwa abantu ffe abasuubuza abalimu so si KCCA babakola kibagamba nga mwami Kayogo kyagamba bo wino nti twegule era KCCA ku mulembe ogwo yabawa bakola endagaano zaabwe era nga abatuuze batasobola kugulawundira enti bwe batuuka okukamenya lwaki ewandegeya tewali mundu roadmap yali egamba nti gwe wenna
nga weezimbira wano muwandegeya wano development ezze naye nsaba okkirize nzikiririze ku ki bw'obadde ogamba otya nga ffe abayinamu ebyaffe tugamba nti nedda ffe tugamba bwe tuti nti bw'ozimba akatale akapya emidaala gyange gyenyina mu kakadde kubanze nagyezimbira oginziriza kyali mu buwandiike ekyo oba mu roadmap kyalimu local government KCCA ku mulembe ogwo bonna bakisayiningira mu 1980 gyogambya nti 2000 okuzimba akatale akapya erinnya lyo linirabidde wagambye gwani mukulu omulangira Kalema ogambye ndiwulidde bulungi ate endabika era mbikutte mu 1980 awantu awo ku Bamuda bayiwangawo kasasiro atwalawo omusajja Ronald Lubowa n'agamba nti katerezeewo oba muswaza tuli mu 1980 otulabika tugenze 1985 awo tugenzeredde wateredde kati obwatereera abasuubuzi tukola emirimu gyaffe bulungi nnyo tukola kubanga ono omunene Lubowa abatereereza kati abatereeza mu musasula oba yatereeza nga abalumirira nti ffe twesasuliranga ssente okuzimba buloka kusoobu kusinza ku busobozi bwolina mulimu abakukunava abayinanga obutaano abayinanga obubiri abayinanga akamu ng'era okkirizibwa gavumenti ereeta pulogulaamu ey'okutuba new structure abaaliwo abakadde naddala abo abeezimbira nga bagamba nti gavumenti mutusendawo mutyo gavumenti ebuuza mugamba ki nti ebyaffe bituddizibwa kubanga byaffe negulawundire nti wuuno abadde asasulwa gavumenti yakkiriza era twakola endagaano zaffe nga abasuubuzi mwenna abali mu butale buno obuna betwogerako Bamuda market A kali akenyanya akakabaka market C kali katunda ngoye market B netunda emmere embisi neyidde so ndi endagaano abasuubuzi bewandegeya bonna ekyabakkakkanya kwe kubagamba nti mukkirize muwandiikibwe ebyammwe bye muyina mu katale akakadde mu bisigaze mbigenda kubaweebwa ng'akatale akapya kawedde twebaza gavumenti nti yabituddiza newankubadde mu katale akadde byalinga wamu naye newankubadde mu katale akapya babituwanga mu fulezi enjawulo naye nga babituddiza lwaki ekyo nkireese nti abasuubuza ennaku zino ddala abakulembeza essaawa zino kyebakulembeza abasuubuza abapya abakadde begabira ebintu bingi nnyo byali byaffe kuva mu katale akakadde okuva ku bajjajjaffe byaffe kaakati omulangira Kalema kirungi oli mulangira wandegeya wa Kabaka oba mwalimu akatale ka Kabaka wangi mwalimu akatale ka Kabaka akatale ka Kabaka akayita market A kati omulangira ono mwe yasigalira ye yali mu Bamuda wali mu Bamuda akati mulangira kino simanyi bwe kijja kuyisa naye kankikubuuze oyogedde ku nsonga egamba nti ne mukwano gwange ajati Jane yakyogeddeko nti bwe wavangayo kusoma ng'oli ova kusomero nojja ng'ogende wa maama wo nobeera ku mudaala nakulaba n'omutuma nakola ki kugamba abantu abalala ne bamanya nti yegwe oli muntu oli mwana wooyo nembabuuza akusala kino ekibuuzo kankibuuze gwe kankibujjeko mulangira nti mu mbeera eyo ng'ekintu kifuuse nnamulanda kijja kyegoberera kati omupya nga nze muwala wa Namugira avudde Lwengo nenzija nga nina ebintu byange njagala kubeera wano mu katale nyingira oba siyingira wayingiranga abamu bagendanga ne bagenda mu byalo oba ne bakaddiwa nga tebaleeseewo omuntu nga babatama abantu baabwe bajja singa bali bintu oba nga tebalina oba nga babatamwa ne bibeerawo kati nga bw'ojja ng'ogenda ebiseera ebyo balingawa abakwata ttenda Haji Mulagusi yali mukulu nnyo mu katale ako kaakati ng'ogendayo ng'alaba omudaala batwalinanga gundi register nga register bagenda nga balaba
Namayanja Jeni amaze emyezi emeka amaze emyezi 3 nga tasasula obutale bwamalanga myezi 3 nga bw'oyitako emyezi 3 nga tosasudde nga kabakawo bawaawo omulala kati awo wayingirirangamu omulala we wayingirirangamu naawe nojja abantu beekyannamukaaka nabo ne bajja ne benjoyinga ku katale kati nkomyewo era abantu bonna okujja mu katale ku mulembe gwa fooku nti obuguzi bwava dda obuguzi abalala bagulaobuguzi abalala bajjanga okugula ekyogoteeza omwami ono omukyalo nti abantu bagulanga emidaala egi aweddemu bwagira nga interest yange ogitunda totunda katale totunda ground leetuwa abandi wabula ofuna interest zo nga ekifo kyo ng'abantu bagula n'essaawa zino kikyaliwo ate mu katale kana akapya ate kyayitirira omawongerezane akakoca owo kyalinawo nzize ewange weewali okwongereza kwekyo ffe ewaffe ekyali mu market b nga bw'osangibwawo mu mudaala ng'opangisa oba nga waliwo ne landiroodi mwenna baabawandiika nga abaliwo bw'obanga wooli bakuwandiika era n'ofuna omudaala mukamawo n'afuna nannyini mudaala naawe apangisa n'ofuna okyalimu mu mmere nkyaliyo wali watya si wabi nokaita emirundi yena sikusanganga mbeeramu oli ku nnamba ki ndi ku nnamba 57 57 ndagirira kuba kati mmanyiyo bulungi nyingidde nzize emabega wa gundi wa emabega ng'owakayingi ewali ensawo za jita ensawo za jita yali mukemmere nga wakayingi saidi yene ngoze ku saidi yene awalito Suzani wanje nyingidde akatale nzijawo eti nyingidde tugeze ewa Sebankyali oyingidde oyingira odda saidi ya wanundi awo kyako webadde tokola webadde njigirayo kale tubeeyo kubanga mpiseeyo mirundi sigimanyi na bungi kakati Susan wanjima akatale mwoli eyo mwendi okyali mukulu obajja sinawe olina mudaala yefe bajjako president gwegwe bajjako oli bbali ndibbali embeera ogisanze otya mbeera mbi eyaggwe ng'omuntu oba n'abalimu abalala abalimu simanyi neera nga mbi kubanga obiwulira be boogera abasinga bakugamba ono gwe bateekako atutulugunya nobagamba banneemwe mwalonda kati bwe muba nga mwalonda yoyo gwe mwakola ki gwe mwalonda nze navaako kakati wandege yeeno neweeri kati wandigisabye sigale nga bweri oba ekyusibwemu tutya baleete market ordinance tulonde abantu betwagala kyensinga okwagala bwe batakuteekeko saagala nze ne bwe balonda abalala oyagala balala omudaala wako nagusigaza nja gusigaza wadde abalala bazze nina endagaano zange nja gusigaza si byakubuukira kuba emyaka gyange 10 teginnaba Susan nasayinga endagaano y'emyaka 10 era olupapula lwange nkyalulina tunula mu kamera bulungi ekyo ng'okyogera kubanga ekintu ekyo eky'emyaka 10 gosoosa okukyogera era n'endagaano eyo oba wasayininga emyaka 10 wasayininga na KCCA wasayininga na central government wasayininga naki na KCCA kinkoze bubi kubanga sibirabyeko nze nnyumirwa nnyo empapula mbirina byemba njogera biba bituufu nga bituka gye biraga kati Susan emyaka 10 egyo osasula otya tubadde luli tusasula nga president tannabakola ki kuyimiriza naye president bwe yayimiriza kati tetusasula ng'oli mukulu neera naye ng'osasula era nga nsasula era risiiti nzirina kakati ogambye nti embeera mbi ddala osabye tulonde bisaanyizo ki ebyandibadde bitunuulirwa njagala baleeteko kubaasoma ekyo kimu mpaayo ekirala njagala n'amanyi ku byakatale ebipa ekirala byogere ng'otunula mu kamera
nange kamuyambeko asooka mpe mwagalako 5 aje tugenda kumpe bibyo njagala bampe ku baasoma ekyo kimu njagala bampe ku bamanyi ku byobutali bibiri njagala n'omuntu ategeera ensonga z'abasuubuzi ebyo 3 biweddeyo n'omukambwe omwagala omukambwe simwagala obadde omuyiseeko omukambwe simwagala awamma munnange wange Jeni werinnya ate gwe wandiyagadde aliwa nange nsinga kwagala omuntu ayasoma gwe nayogera naye oluzungu n'alutegeera ndaba ndi mukadde naye njogera oluzungu okumala eddakiika 5 yogeramu banange kabyogeremu kubatunoonya omukulembeze agenda okuddawo mukatale sigenda kwesimbawo kati kyogamba mupulezidenti bwakuba essimu n'agamba mwana muwala namayanja aja ti Jeni muwadde ekifo okigaana tugeze mazima omukulu takubibwa bwami naye sikikkiriza mbaddemu mu katale enduddemu oli omu mu benjawulo bensanzi akatale ako bakuvuma n'abaana eka bayinza okumanya kitegeeza otya entalo saagala nnyo ntalo emyaka ogiraba gya muntu mukkakkamu n'omuntu eyeesibye bw'ati tayasama nnyo abeera mukkakkamu kati bwe tufuna omukkakkamu ng'asomye ategeera asobola okuwandiika n'amanya nti ŋŋenda wa Queen ng'agenda so tetwagala avudde eri tinange nsobola ng'alinamu akatale kati ng'alinamu omudaala kati bw'otufuga nga tulinamu mudaala tomanya bulumi ogugwe yagutunda atukulembera yagutunda na kati tamanya bulumi bulimu oba emmere eweddemu oba teweddeemu yayagala tukalakata bukalakasi ebigambo byowulira si byange kwinjenifa bigambo byabannayuganda akatale kewandege akakyalimu ebizibu bingi abirwadde babyogedde ate ne biki bye beetaaga kakati munnange gwe wandyetaaza atya omukulembeze njagala omukulembeze omukkakkamu njagala omukulembeze yasomako rab administration era essaawa zino kyensaba nga ordinance terinaba kutuuka batuwe ba technical people from KCCA bagira batutambuzaamu wano otherwise tugenda kwetta asagala mufe ensonga lwaki ndi mukatale kano kajjamunyomagana kati nze bwe mba njogera bwe ntyo omunnaffe ayogedde n'agamba nti ndi ku liizi yange ya myaka 10 bwe tugenda ku liizi zafaananga bwe ziti noko gavumenti eryaweya twakola naye endagaano 213 kati nze ndi mu TV chicken eri enkoko be basinga okutawaanya beebo ba TV chicken abo bweboga TV chicken nze nanyini TV chicken bandeka emabega bone beekulembeza kubanga kisawo kyatalewo kijjula mayinja nze TV chicken oligino nze director TV chicken era ndi wekitegemyaka ebiwandiiko nawe olina endagaano nga eya Susan Jaina ey'emyaka 10 yange ngamba kati ne Susan nawe olina bweti buli mukulembeze yenna yafuna akadaala buli muntu buli mu venda yenna eyafuna omudaala alina endagaano eyo ya myaka 10 n'endebe ya 2013 wetwayingirira awo wetwayingirira naye nga ekinyusi kikyawo twabijja mu luzungu tubisa mu Luganda buli omu abitegeere bulungi naye nga zonna gyezire oluzungu n'oluganda zonna nzirina tugibuuse okuva gyetandikira naye eno ndabako new Wandega market vendors facility allocation kitegeeza omudaala gw'omuntu buli omu baali bamutadde ndabako Kalema Joseph Wandega market capital city authority as we are the government of Uganda through the Minister of Local Government situated the African Development Bank. Okay. Ababa wa sente kaka bannange njakuokyera muntu we mwami Kalema sente zino by the way people mistaking people abate bakyamanyiwa gye mulimu akatale kewandege kubanga kimanyiddwa
nti ssente zazimba akatale kava mu central government ate endagaano gyeyina eraga nti ssente tezava na Uganda gikwatagana bitya ssente mu Uganda mwavaamu katono naye lobbying esinga obunene gyava mu Buwalabu badeya ekatuwa ssente nyingi nnyo naye nga sigini kyevuba mu munene waggwanga kitegeeza yeyateekayo eri akabiga ekinyama nekivaayo nekijja so tusigala tugamba nti akatale kano ka gavumenti teryakiwakanya netubeera bakayita matipu 1 okulabirako obulala abulala bwe bazimba ne babita matipu 2 mugambye mulimu ambuulidde kyayagala ekyomukulembeze lwaki mulowooza nti akatale kewandiga tekasobola kuggwamu bizibu kajja kuggwamu bwe tutuula ne tuwegatta awamu ne tutema empenda naye nga kavuddemu ebyobufuzi bintu byakabi nnyo kubanga bw'onojja n'ogamba nti n'oyambalawo olugoye olumyufu omulabye awagira no ono gwakuba green nti omulabye ali mu DP nze bwenzija nze wa NRM era nze kyenjogera tekiddibwamu bwe tunaabijjamu ne tubeera abantu obuntu obutaliimu bya bufuzi kajja kutereera inshallah. Mukwano gwange atola program bagamba ki bano be bamu ku bakulembeze ababaddewo mu butale buli obuna buli omu atuwendowooza ye baavaako bebo president Museveni beyaga nti mumule mu debbali ate nsooke twazeeko ndabe bwe binaatambula kakati munange Susan wange embeera eno abali sigadde mu katale mmwe banene benkyaliko eri wansi wakyali obubi obunene nnyo nti ne bwe ntuukayo kati okutuusira kamera zange wayinza butagenda bulungi kyenvudde nsalawo nenga nti akanzijeko eno gye mba mbafunira tusobole okubeera nga tukkanya. Susan, olowooza tuyina kuteekawo nteekateeka ki okulaba nga abantu bali abo wansi bayambibwa mumuli abakulembeze oli omukulembeze yavaako n'atwala omukulembeze omulala yakola ki eddawo wabula mmwe bwe mubanga mmwe mwerya bukuta kati ate bali abatayina mwasirize abalimu abakolera tubayambye tutya like you're pinching yourselves mweruma kati goba weruma n'omukulembeze omulala gobakuteekako mweruma kati ate bali webaba nkoko weziba zirwanidde enkulu then buno obuto buba bukaaba oba ntegedde bulungi nti gwe bw'obanga embeera erimu tekusanyusa nga n'alimu kati omulonde naye temusanyusa kati ate be mukulembera mulowooza bali kuki era tubayambye tutya kibuzo kiriwo nze kyendaba ekyokubayamba KCCA etwala obutale bwayo nga gavumenti ebeere ng'ekola kivuddemu gwe ekyo KCCA etwala obutale bwayo mu bantu bonna gwe nsobola okulaba agamba KCCA ejje sobola okugjawo entalo kwegamba ekyo kyokka kijja kubijjawo kijja kujjawo entalo wama omulangira kalema muwagira nawe wagira KCCA tolinayo ekirala kyonna nyina nkyugiri olw'ensonga nti ffe abasuubuzi b'omu katale njogera kewalira kubaka esobola okutegeera era kenjagala twogereko kyo kuba bade sikuŋŋanyiza na bali balala tulina entalo tuyinza okugamba nti nno oba oli awo ze tukuliyetingawo olw'obutamanya kuba liyali kyenakugambye nti nno basiima ogenze ku mulembe gwa mwamigi tuba ku mulembe gwaffe teri musuubuzi yali akaaba omudaala gwange bagunzigyeko naye essaawa zino kati nga nze kalema kanjogere nti nagenda n'okufuna obukulembeze bw'akatale kano nga nyina ebyange nga nyina emidaala gyange era ne KCCA era ku gavumenti nkuwadde endagaano zaffe yazimpa naye essaawa zino obukulembeze bwa mayisimoolo bwe butuuka mu buyinza olw'okuba mayisimoolo ne ttiimu yonna eyo ekulembera kale essaawa zino teyinamu mudaala nkyogerera mu kamera tebayina mudaala n'ogu ate nga babeeramu mu katale okuva edda
babeera mu katale okuva edda kyenakugambye mu kusooka nti tulina eddembe ffe abasuubuzi okuba interests zaffe maayi smolo ndi sure nti omulala bwe yagutunda Kalema TV chicken oli omu ne mwami Jita mu kuzimba ebyoto ndi omu ne mwami Jita mu kuzimba ebyoto tuvola munno tujje Kaluma nywera yenna atuletedde obuzibu afuuse ekizibu mu katale kewandegera enkoko ezo zemumanyi olwokuba talina mudaala maayi smolo ne ttiimu akatuddeyo ku maayi anti wulira yabawaga abakozi abaali abaffe bakyuka tebasasula tebagala kutulabako ffe abateekako omulimu ogwo bategereze wano ku kamera nti ojja ate bajja kufuluma bagambe batabani bange ne bawala bange mwenna abali mu TV chicken amazima mugamanyi Kalema Joseph nze nasaawa omulimu ogwo ate saabakotogera nembawo emirimu tukole abo bonna ab'enkoko bomanyi gwe ne botamanyi teri wa nkoko akayita mu ngalo zange bonna nze nabayigiriza emirimu gy'enkoko wava mu nkoko kyeŋŋamba like waleeta enteekateeka yoga nti enkoko bwe tujokyere wandegera esaala n'esukka lwaki nteekamu ssente ezo nti pulojekiti eyo bwemala okubaawo kirooto kyo gavumenti etulowoozaako ffe ng'ab'enkoko netugazeetinga samuweya naye KCCA netuganawo tetwakolerawo kubanga bateekawo buteesi midaala tebasaba provision za muliro ate akatale kaali kapya nnyo kaali kalungi nnyo modani KCCA eŋŋamba nti olina awalala woyinza okufuna naye kugamba mu mpapula mu bigambo mu mpapula nga gwe Kalema Chicken TV twafuna omukisa okutula n'abo abaana bonna ttiimu yonna ey'enkoko twalinga 40 twali bangi ekyamazima buli omu ng'atunulire buli omu ng'atunula eri pakola nagamba chairman ku mulembe ogwo yaliwo omwami Jita nti owange nkwatizaako nfunye wano bw'olabawo otya mwami Jita n'olukiiko bakola omulimu munene nnyo okumatiza iddi omulembe ogwo Jennifer Musisi netufuna ekifo ekyo ekirala era ekifo ekyo ekirala tukirekera ebiwandiiko sitiiru kino ekiri eno wasemba essaawa zino we bali teri mukozi n'omu yassaawo ssente ffe twassaawo ssente nze ne mwami Jita netugazeetingira omulimu gwaffe ogw'enkoko tuli ku lutinga bannaffe abo netulawo emirimu abalenzi n'abawala abasukka ne mu nkaaga nno bangi muyambe nnyo gavumenti kubanga abakoko abali awo bangi nno bangi naye neewuunya okulaba essaawa zino nga abakulembeze abaliko essaawa zino bayinfuluwensinga ttiimu yaffe eno mubagobe lwaki babagoba nti olwokuba bo tebalina midaala bafuna esente ze baali badde bampa ate baziwa bano management eriwo kati gwe ze wateekamu zivaamu zitya zaafa wakkiriza zife nga ate nakkiriza senga ndi mu kamera nja kulwana paka andi zirwanirire era tuwe experiment ya sente ze wateekamu ebya Jita sijja bibuuza kubanga ye namufunako ebibye era simuyise wano ndi naawe esente ezaawe omulimu ogwo okusinziira mu directives za KCCA buli obukadde 198 ku mwezi twatunda ebyaffe okulaba ntufuna omulimu kuba ogwali mulimu ddala era mu katale akakadde twalinga tukolera ddala nga tufuna essuubi ti mu katale akapya kijja kuyitirira gwe wamma abakozi abaali 40 twawera 8 nga tusika bannaffe abava ku nguudo bajje tukole emirimu neewuunya gavumenti obutatusiima mu kitwakola program bagamba kinange Queen Jennifer gavumenti yagala ekolere ki gavumenti nsaba etuddize obuvunaanyizibwa bwaffe bwetwalina ku byoto byaffe mukulu Kalema singa essaawa zino bagamba nti kabasaleko akatale nga bwe kali netugamba nti kati katusaleko paati eno eyammwe ey'enkoko efune obukulembeze bwayo n'eri ey'emmere esimanyi bikoze bita esigaze obwayo kikola kijja kukola naye nga overall technical team yeebere overall ffe abamanyi ebizibu byaffe ab'enkoko tulondeyo representative omu ow'emmere yamanya ebizibu by'ab'emmere abaveeyo omu mu nnyama baveeyo omu byaffe ng'abasuubuzi naye nga overall technical team
etunula buli kasonda konna olwo bwe tubanga tukoze overall technical team eyo tugeze tulonze mu bemere tonze mu mabekoko tulonze mu banyanya butungulu amaaso mu mwenna mu reporting ewa technical team banga bambagamba fere tujagenda ewa tujagenda ewa dolosi ate fere tugenda ewa mama misa ate fere kuga mulya wonze siwe bamulina wa iddi bwatuweereza technical team katwagale katugane fenga abasuubuzi ab'enkoko ab'amatoka oyogera ekigambo technical team nganze engineer mbanda buli mukungamba okulaba kebezo nga zitambudde okulaba ebyo nga biteredde kati omuntu ali mu kyalo oba ali eno nga yakera kugula matooke ge n'agateeka wali wansi nalinda bagagula ekigambo ekyo takitegeeza KCCA kubanga mukama waffe overall president ekyo ekisabadda nange nkiwagira KCCA yeddiza ebyayo ffe nga abasuubuzi tusigale ku midaala gyaffe tukole ko twajja kukola etuwe market master nga ffe bano be balonze tureportinga we ye n'atwalayo mu KCCA ekyo kiba kyangu ebigambo biwulira si byange ebigambo by'Abannayuganda abalina obulumi obungi ennyo wali ku gundi wano ewandegeya kakati ajati nawe ogambye osabye biddeyo wa mu city council state council tujiwulira naye erimu obumulumulu osuubire genda kubitereeza bunafu ki bwogirabamu kubanga sisuubira nti nno president yabeera sifala okugaa nti kati mwe mbibajjeeko mwenna kakati kabisoke biddeko wano wabbali neetegereze olowooza KCCA yali tagiraba bulungi bunafu ki bwoga nti singa kati saawa zino nga president agambye nti buddeyo KCCA mwetereze mukino njagala ensonga zo bbiri nawe ajja tugenda kupabira tandikawo Susan akageri ke akatala kuwe kazimbibwa nakakwasa KCCA nakati akkirize nti KCCA ejjakafuga bulungi amina ate gwati ekizibu ekiri mu KCCA buli omu tayimirira ku lulwe ono bw'omugamba ng'agamba nti gende wa Idi bw'ogende wa Idi agamba genda mu jenda bw'ogenda mu jenda daye wa Idi ne mbeerawo nga baba tosinga nga tolinawo ogamba nti ngende wa nga tolinawo oyimirira aja tibabuulire aba KCCA buli omu ayimirire ku magulu ge ng'omusajja ng'omukazi abeere ne decision ye esobola okusalawo ekituufu n'ekitali kituufu kati akatale ako twalinamu ssako naye ne bagisiba erimu ssente mulimu abalinamu ebintu byabwe naye bwe twagenda mu city council si ffe twagisibye ani eyagisibye bannaffe abagundi abaliko kati abakulembeze si ffe twagisibye mugende ewoono mulimu essente z'abantu bazitubanja balinamu ndagamuntu baagala bagema covid balinamu ebyapa kubanga mulimu ssente zaabwe baleetanga ssente batwalanga ssente n'oleeta ekyapa kati ofisi bagigadde emyezi 9 tewali kivaayo bakutoosinga butoosinzi sebo ate gwe munnange KCCA ogwandigati singa sawa zino president agamba KCCA mugiddire biki byolaba obumulumulu bwe twandibadde bakyusaamu tusaba KCCA naye si KCCA tusaba owekitiibwa president KCCA akati omusabanga gwe tosabira balabale balinzi oba bali bulungi gwegamba nti nze nga kale masaba omukulembeze TV chicken kyongereko kubanga kwasiza okuleeta ebizibu muwandege yangu omusajja gwe Kalama Joseph nze nkugamba nze nkusaba omukulembeze w'eggwanga KCCA giddiza obuyinza bwayo nga bwe wagiwa obuyinza mu kusooka ku mulembe gwa Idi waffe omukadde Ginifa Musisi ng'eri authority naye essaawa zino obukulembeze bwonna obuli essaawa zino ekyamazima twafuuka mupiira tekyali mukulembeze wa KCCA okuddako mpozi mwami mukyala Kisaka naye abasigadde bonna nezisigadde wansi wano tibakyalina buyinza
engalo olaba bwabulirawa buli mu bbanga buli wakisakanga omuntu omu buli wa iddi omuntu omu ebigambo byewulira bino mukwano gwange si byange ebigambo byabanauganda twagala kumanya wandega tugikyusa tutya amazima mala gaziriddwa nti KCC eri wakatawo kuba mupiira bwe gwambuka bwe gukira bwe gudda ku nsonda bwe gudda ku nsonda bajja tubuulira naga nti mmaliriza bino ewabanene mmanyi kweba buli omu ayagala okuntuukako naye nja kubatuuka omubudde bwenneetaaga nga tumaze okumaliriza kino KCC tubategedde nti nammwe ate mwendwadde era katale kewandege kituufu tebalina nnyimirira tebamanyi gye bali sibula olina akalala kintu kyekoko kino sebo gavumenti wagambe oteekamu kati 19 mbadde nawulidde 19 kati oyagala sente ezo zidde zitya sente ezo nsaba KCCA bw'ebeera banga sikyalina value mu katale ako encompasating enveemu ninde nkikola awala gye banjagala kubanga omulimu gwekulaze gwa buweereza kantogerere mu kamera omulimu gwe natandika ogwo gwa buweereza kubanga essaawa zino abo bonna abali mu mirimu gy'enkoko temuli mukyala wange temuli mwana wange bonna nabali kuutinga nga from street from nowhere naye zino essaawa zino bwebanga institution yengoba mu katale kewandegeya engoba bukuba nga talina ansa ngiwandiikidde ebbaluwa ezisukka mu 5 mwe mwampa ekifo kino endagaano ziyina nammwe lwaki temunyamba ku bantu bano bonna terina omwanyega zituuka yasivudi nzirina n'abaaligo bennyini bannamateeka b'ekitongole ne baŋŋamba nti kalema ng'ogira olindako lwaki nnindako nga nassaamu sente zange era najja kukola abatalina buvunaanyizibwa bwonna batalina mukono mu bizinensi eyo biba geyininga mu bizinensi yange kinnuma kuba sirina kyendya abaana bange basitavinga noshereta nunwa kati omwaka mulamba plus ebigambo bya mukulu kalima banaye mubiwulidde alajana bw'olabanga omuntu omweru akangudde ku ddoboozi embeera eba etabuse omulangira bw'olabanga ayogedde nnyo kitegeeza aluma mulangira oba kati tulangire oba tusabe nsaba kati saba nsaba gavumenti kuba essaawa zino KCCA eŋŋamba nti empapula zange ziri wa pulezidenti ow'ekitiibwa pulezidenti Yoweri Museveni so ninze naye simanyi ddi lwana akuyita nampita naye nga bwakuyita oli mwetegefu ndi mwetegefu nnyo nze sirina kyempakanya ku pulogulaamu eyo bwe babanga amaanyi gonna ge nassaawo nga omukulembeze oba gavumenti eyagala mbiwaaba abaana sigaana ngenda kubibabwa naye bankompasetingi ate amaanyi ge nateekaawo ate nga ongera awalala kubanga amaanyi agali awo bwongo newankubadde mulimu akasente naye bwongo nja kukijjaawo planting awalala nja kukola ate nja kuyamba era abantu abalala amina ebigambo byomulangira kalema mubiwulidde mwetegefu okuyamba balala singa sente ze zibeera zimuweereddwa naye nja kusaba nti ebintu webiteekenga kumpi empapula zo zibeere nga ekiyumba bwe kiggwira tomanyi oba ogenda bugenzi munnanga ate gwe ajati nze nsaba KCCA ekkirize etuggulirewo sako yaffe kubanga abalinamu sente zaabwe bazeetaaga eyo sako weeri eyimiriddewo revolving fund president yeyasooka otuwa yayitira mu sako eyo era ne mu paaka twagenda ne tutwalayo accountability ya sako eyo era ne babiraba empapula bazisigaza katubasaba batugulirewo sako eyo abakyala abalinamu sente zaabwe bazitwale abataalinamu baye bali abataalinamu ate mwalimu n'abeewola ne bagaana okuzza era be bamu abatuluka abatulwana kubanga bamanya bwe tudda tubasaba akaffe naye sako eyimiriddewo weeri ajati ng'omukyala abaddeko omukulembeze n'ebinyabu emyaka egitali 3
egisukka mwetaano. Omukulembeze omulungi alina kuba atya nga tuwumbawumba naawe? Omukulembeze omulungi talina kunyiiga, talina kutwala busungu bwankomeredde. Omukulembeze omulungi bw'osanga nga eggulo nakuvumye kiri kyawedde, Queen mbuuza nja kuddamu, nange nja kusanga nkubuuze nkuddemu. Omukulembeze omuntu alina okuyamba buli omu, so si kuddaawo olugenderero oyo yanvuma n'omwana we simwagala, nyiiga nze naawe ne Queen nze naawe saagala oteeke mu mwana. Susan Nkwanja, ab'emmere eyo gy'obadde bwe wavaako oyagala bayambibwe batya nga tuwumbawumba? Ab'emmere kyenjagala bayambibwe, twogereko n'amaanyi kubanga sawundi egiwulire tutwala. Ab'emmere kyenjagala bayambibwe bakkirize okulonda bwe kuba kutuuse nabo beenyigiremu, baveeyo eyo gye beekwese buli kaseera okubeera nga tebaagala kwenyigira mu bintu ebyo, babeere nga babyenyigiramu nabo bategeere nti ono gwe balonze, ono gwe balonze, baleme kulinda bulinzi. Ebigambo byowulidde mukwano gwange si byange, ebigambo by'Abannayuganda. Abamu ku bakulembeze President be yawummuza nabagamba muddeeko ebbali ate nsobole okwetegereza ebintu by'obutale, naye ng'obutale ate kati akakyasinza okubaamu n'emberebezi ke katale kewandegeya. Tuwulira enkoko zalwanyi, tuwulira nti ate ebyoto sente baziridde, tuwulira nti bintu bingi nnyo, naye tujja kubikwata kimu ku kimu mpaka bwe tunatuuka ku ansa. Nkyali mu katale kewandegeya ate nteeka okukaggusa ate n'obukulembeze obwogerwako tulabe we tubutambuza. Queen Jennifer wendi nnyo tujja kumanya Wandegeya, tujja kumanya ani ateeka okukulembera obutale, ani buli muntu yenna waali agenda mu katale. Lwaki? Kubanga byetugula tetubijja mu nnyumba, tufuluma aweeru mu butale ne tujjayo emmere gye tulya. Twetaaga okumanya owowaggulu aba anyigirizibwa ate alimaana abeera atya, ate atunda ye abeera atya. Embeera yonna yonna tujja kugiraba nga tugitereeza, kuba kyekakasa buli muntu akola mu katale. Lwaki? Kuba tukirira mu katale gye tweyunira okugula ebyokulya. Kusanga gy'oli munnabyabufuzi nekolera gyange oba ate business person, beera bulungi, Tobacco Star TV.